na Uganda mwenna mwenna ne bafansi ba David Lutalo. How are you? Mujye baliko muli bulungi. Amanye era nze David Lutalo. Waliko statement ziri kutambula ebintu bye baatemyetemye mu bintu binabadde njogera ku show emu emparala. Olimbale nadde ennyimba ndiyimbidde emyaka 10 ndowooza. Kintu ekyo nakiyimba dda nti muyamba. Ndabanga kitaffe mbuga ti amawanga gatuyawulira ki emyaka mingi semirundi mingi nnyo bulijemba de nyimbiranga mu myaka mingi nnyo nga nzijamba gamba bannange tetweyawula Uganda tulina kubeera muntu tekisookedde awo si kyakubiri awo si kya mirundi gwa kumi awo kubanga nze ku ndowooza yange ku ntegeera yange era bwe nazze nga ndaba bancomedde nnyo ku social media. Natandise okulowooza mu ndowooza yange ate nga nayo njagala ogifuna etitizeeko nti oluyimba si lwa myaka etaano oba musanvu lwa myaka 10 kudda waggulu naye ku bonna ku bantu ku bye boogerawo ani yeetaaga ennyo abantu nga bali wamu nze ne ndowooza era nga kye kituufu nti opposition eba yeetaaga nnyo abantu nga bali wamu okusinga. Nengamba anu mutufu ankuba. Lwaki mala kujuza lugogo naboga nnyo neshe zisigadde zonazona ne ziboga nnyo ne walioka waba kumanga opposition teyinza kwagala bantu kwawukana. Nze kubeera ndi siri politician nkiddamu siri politician tekitegeeza ndi ate sitegeera mba ntegeera naye lwaki mala kujuza concert eno statement zinayogeranga buli lunaku buli mwaka nezivayo leero. Abayimbi bwe mubanga gyegyo emizannyo gye mutandise okuzannya kati ngenda bakuba endongo mugenda kitegeera singira kwogera bingi kubanze mmanyi soosi weeva n'abapikaapika eno kubanga abakifunamu ate be bankuba ate nze bannange nze omulabe wange mmanyi nze omulabe wange si politician kuba ne statement gye nayogedde temukwatako yadde yadde nakati omulabe wange mmanyi ne bachali tuyimbe, zebalize mu studio. Endongo keyogere.